Naki banaye mwebale kujja. Oh, omukyalo ono mulengera, omukyalo ono mumanyi, naluli lwe twali wano yajja. Ono Mulabidde ku mannyo. Lwaki? Alabika yakuba akalawo ka blue band. Lwaki? Amannyo ga yellow. Lwali mumanyi oyo. Oyo omukiga mumanyi. Aliwa? Oyo. Oyo mukiga. Oluzungu lwabalema. Oba lwaki? Obasanga bakayana. Ku kantu katono nnyo. Bwekati. N'obasanga bayomba. Iwe musiguzi. Musiguzi. Amugamba ki? Lyawo neki? Iwe. Wuli ali mugisha yagirangu. Yagirangu naki? Ecupa ne bagyeta ate mu luzungu. Okukimanya. Ecupa mu luzungu. Okukimanya. Ecupa mu luzungu ne bagyeta botoro. Hano oli ekisiire mbwe manyoko. Tokukimanya nti ecupa mu luzungu ne bagyeta yempute. Tokukimanya eki? Naki? Naki? Gwe. Era kyendabye wano eno. Banange mwenna banange osse n'omukazi. Kino muwulirize. Kigenda n'abasajja. Ng'osse n'omukazi. Ng'omusajja oli mumpi. Omukazi nga muwanvu. Kyanguye. Basobole kitegeera. Nti ng'ozze n'omukazi. Ng'alinga ggwe. Omusajja oyinza obonaabona n'omukazi ayinza basajja. Enamba. Abasajja nga munaana nga totegedde. Abakazi babbi. Abasajja abampi babonaabona. Abakazi nga baganda. Kyangu wano. Kali babeera mu ndongo. Babeera mu ndongo. Kumba akasajja kakafuupi. Musajja ati oli mumpi omukazi agaba namba ani mukazi? Ii yenze. Omukazi yali lubuto. Toyasama. Buuza bubuuza. Wamma. Katugeze kafuupi wange ali wano. Omukazi gwe. Nze omumpi. Gwe mukazi kageze wano kafuupi ali wano. Kola kola. Tumira wansi. Wano abasajja be baviiramu. Buulo welani. Kano ke kampi kange. Koona. Omusajja asaba namba. Ate yaba omuyakye nnyo. Kijja bulungi ng'ozze omumpi wali ate mbonaabona. Linnya wano. Wangi? Kati omusajja wano olina obuzibu. Akasajja kampi. Omukazi atandika okugaba ennamba mu sitayiro. Sabula DJ. DJ sooka oggyeyo katono. Madwa tonywesa nnyo bw'oti. Lwaki? Leka. Leka Kiko waneegomba dda. Nga nkwagaza ki? Kiko waneegomba dda. Kukwe. Kwe kukwatako ntabuka. Tonjasamira sina kye nkwagaza. Wamma DJ ko. Abakamya mudde sadisa wano bambi. Mudde wano. Baveewo badde wano. Abantu abalabe bambi kamudde awo baganda bange. Linako DJ. Kati omusajja omumpi bamuteeka mu mabeere. Awunga. Awunga. Omukazi atandika okugaba ennamba nga terumanyi lusajja lwattu. DJ Sabula. Atandika okugigaba. Namba ki eyo? Zero. Nga omumpi talaba. Ate eyo namba ki? Abakazi babbi. Ate eyo? Etaano. Ate eyo? Eyo nnya. Ate eyo? 22. Ate eyo? 32. Ate eyo? 44. Kati omukazi okumenya muli bayaye embwa mmwe. Omusajja abuuza omukazi erinnya ly'okwali bali abakazi muli babbi. Nange bagezi. Kati omusajja kayinza muwala. Erinnya lyo. Omuuza erinnya. Erinnya lyo. Remi, Remi. Siwulira. Remi. Siwulira. Tunula wano omukazi awandiika erinnya lye n'ekiwato. Banange abakazi abaganda babbi. Bijja kuona. N'ekiwato. Bijja Sabula. Nze muwala. Asobola kwezinya. Atandika okugaba erinnya. Eyo leeta ki? R. Capital R. Eyo leeta ki? Small E. Eyo leeta ki? Small M. Wangi. Lindako. Leeta ki eyo? Small I. Ate kano. Katonyeze. Naki tugende. Kakati wano omanyi Isaac abaddewo n'agamba ab'engulu, simanya ab'emmanga, Ab'emmanga. aba western, simanyanga abaki. Nakizuula mu nsi Kituufu. teri musajja muganda ayagala mumanya nti agenda emmanju. Mutoyi. Taliyo. Taliyo, twe ku ntebe eri. Otegera. Okero ofunye entebe yonna Ne eri awo. bw'aba agendayo yeebuza. Mutuwe tebaawe. Abanga agenda mu banka. Mu bbanka, kumbe agenda mu toyi. Ereeta akatebe. Bananga abasajja abaganda babbi. Yanguwa. Kati ayingira. Ayingira toyi. Tugeze yakutuulako. Aba asooka magalamaga. Tali muganda nga toyi nga mumulaba. Najja n'amagamaga n'amagamaga neyebuzabuza najja. Aba agenda n'oba gwayisiŋŋanya naye. Abajja agenda kumbi gituukako nojja neyebuzabuza oba lwaki. Njagala bategeere. Agiyingira nga mubbi. Kuye n'ayingira n'aggalawo n'ajjamu empale kiwi n'ajja mu bokisa kiwi n'atula ku ttooyi. Si bya ddala. Bya ddala. Ate bano abasajja abanene nga bali mu ttooyi owulira sawundi ekugamba. Lwaki okisi? Enrico Sisa. Omusajja ali Omukonkona. Ngenda mukonkona akyali. Omuganda tasobola Takuddamu. Ne bw'oba ofa. Ekinene kya omuddamu. Takuddamu akulingiriza jasi mu katuli ka kisumuluzo agala atakulaba lagayi tewali muntu kumbe ayagala okugendayo mumpita mulabe bulungi. Naddawa. Oddamu omukonkona. Akonkona gumu. Nga gwa nsonga n'ogumiikiriza. Paka lw'ovaawa. Era omuganda bw'amaliriza ayimuka bulungi nnyo n'ayimuka n'amabokisa n'amayembe teyeesangula. Sigala musiru. Bebo Bafuluma. Gwekuba lugwala. Wa nga musirikale. Ng'ayingira toyi. Ng'ayambadde alina n'emmundu ye. Baba n'ebizibu. Emmundu agiteeka wansi n'aggyamu bbuutu ye n'agiteeka ebbali n'aggyamu empale agiggyamu yonna n'agiwanika waggulu. Abamu ne lipule nga wano mu maaso liriko Arsenal n'aliggyamu n'aliteeka waggulu n'atuula. Lakini hii government inachoma sisi sana. Msala iko kidogo sana. Omugongo Mimi nitaua mtu siku moja. Konkona Mungu anamuunda ogwokusatu omulabe jjukira ali bwerere yenna. Asitubanga bwe yazaalibwa. Wewe, wewe wapi? Afande finish. Nakupiga. Finish, finish. Zireeta omukiga. Oh! Balina amaanyi. Zinagenda okutuulako omukiga. Olujja. Kwakwa. Abanga agala okugyamu. Ate akatuli kali nkayi. Kumbe tannagitegeera. Naye byakusitamaho. Biki? Tebambala bokisa. Ekyo oli ojja omukonkona. Wulira amaanyi. Omuddamu ogwokubiri. Katonda akuyamba oluggi aba teyalusibye oluggula lwa mpaka. Bano abantu b'ebalala. Tulina ddiiru. Mwebale nnyo okuwagira Papa Party. Mukubeereza amanyeza Papa Party. Akalulu. Muzze bangi. Ate nga tujja kukomawo wano omwaka ogujja. Ogujja. Ejjaba February. February. Tujja kudda ne Dr. Jose Chameleone. Dr. Jose Chameleone. Bwana mujje. Ate otuba na after party ali mu daki. The Sister Bar Lounge. Tulina ddiiru. Eno ddiiru yammwe mwenna abakazi n'abasajja abali wano. Kati aba VIP. Kati tulina abasajja abakongo. Wano. Bagula bitundu bya kyama. Wuliriza. Omugaso. Bitunde. Twala eki. N'emmotoka. 2,000 egya dola. Basajja bakongo. Oli mugazi bakalakase totalina kyolinayo. Tunda ebitundu bakuwa emmotoka n'emitwalo ebiri egya dola. Tugeza bugeza abatunda bali wali. Nze Mukongo. Ezireeta omu ku omu. Mweyambula mwena mwambala butawero ne mujja mutunda ebitundu. Ani asooke kamuleeta asooka. Zambolakalo mbolo sala yabaya. Yalaka soko ligwe ya zambe. Agambye eti. Mwena mwena bali mulayini mwanguwe. Next. Asooka jja muwala. Ah, hello, what's your name? Zahara Toto DJ Zato. Zahara Toto DJ Zato. Remove the towel. Mama yakala bamba bala sala kolo polo sala na ya. Muti. Bino bitundu babikubakuba nnyo. Zayo. Leeta omulala. Zireeta omulala. Likolo moboso yolo mama yele. Nti ki? Mwanguwe. Next. What's your name? Emusika church. Remove the towel. Likolo moboso yolo mama balazale. Nti ki? Ye size gye twagala naye toli mukomole. Zireeta. Leeta omulala. Next. What's your name? Rwasa. Rwasa. Remove the towel. Yala kasala bobo bobo bolo solgolo ko tuki mbasa na. Muki. Omubiri munene akatwalina k'abaana. Ihi. Yala kasala bolo bolo. Muki. Twa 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 twa. Leeta omulala. Next. Omulala jja. Next. What's your name? Reggie. Likolo mobofo ya balasala bambe. Hey, hey, likolo bolo si balaka ya mama mama mama. Nti ki? Kibulamu oli mutinimu. Malasa lobo. Nalasa lobolo. Likolo mobofo yo balasala ngange. Nti ki? Yiga n'okwerongoosa lweyigiyitowe. Teyasala. Gwerete otya. Nze. Hey. Asaatunda nina sente. Saatunda. Gwe Kiki? noyo wa boss watunda. Tuula nzije. Likolo moboso yolo mama mambe. Next. Nti ki? Kyadaka kye. Ah, likolo moboso bayalakala baba. Nti ki? Tetwagala baana taata waaliwa. Yenze ssebo. Hey, yegwe. Eh. Remove the towel. Hey! Likolo boyolo soko mama mama tiki baba sana wapi duru wewe. Nti ki? Kanyomye lwa bumpi naye baba. Likolo moboso yolo momembe. Nti ki? Genda mulungu addako tugenda kuteesa. Nze sajja. Wajja. Sajja. Eh, wajja. Jajje. Atunde. Kika atunde. Kale najja naye mpaanaamu. Nkwane. Eh. Zolomba kolo sala nayo. Next. Oh, oh, oh. How are you? I'm good. You look nice. Thank you. You a celebrity. Definitely. What's your name? Chico. Can you remove the towel? Mama yalaka sala balo sala katondo koloko sonda kamba kaya saye. Muchi. Olubuto lubiso sina kyendaba. Ii. Mala sirika yafolo. Muchi. Kanonyiza yandaba. Kaya sama. Madra sama koloko. Chico, God bless you. Obugalo bwa Madrasa Chico.